po jako akawuwo naye famire eno yonna etambulira mu bulimba. Omulamuzi wa kkooti enkulu ali musango gw'omusawo Matthew Kirabo avunaanibwa ogw'okutta eyali muganziwe Desire Mirembe. Justice Henry Kaweesa Isabire awadde sabbiiti emu abantu abeeyimirira Kirabo nga bamulese mu kkooti oba si kyo bakwatibwa ssaako n'okusasula ensimbi buli omu obukadde 5 ze beeyimirirako omuntu ono. Kunkomalidde ku kkooti omutemu lwagenze era nga talabiseeko mu kkooti nga maama talina wa mumanyi ne balooya be banoonya munoonye ye Uganda yafa. Olunaku olwaleero omusango guno guzeemu okuwulirwa kyokka neera Kirabo talabiseeko era nga wano looya we Dalton Oponya n'asaba kkooti okubongerayo obudde banoonye omuntu ono kubanga nabo tebamanyi gy'ali nga bakoma kumulabako ku lunaku lwa mbaga nga n'essimu ze teziriiko. His parents also stay in their home. So they have not seen him since after the wedding, which is about a week ago. Ono kyokka yeekubye engalike ate bw'ategeezezza kkooti nti kirabika engeri gye yazuulibwamu ekirwadde kya COVID-19 ng'omusawo omutendeke yandibanga yeeyawuddeko okubanga kyabulabe okubanga ajja mu bantu. Being a medical doctor himself, he would be very careless of him to appear in public with COVID-19. I'm not saying that's the reason why he's not here. I'm just saying that I'm also thinking, as a person who has heard about science, that if you have COVID-19, you isolate. So I don't know whether he's isolating. Wabula looya wa gavumenti Agnes ayina byonna awakanyiza ebyogeddwa looya wa Kirabo n'ategeeza nga bw'alimba kkooti nti omuntu alina COVID-19 nti kubanga b'okunoonyereza kwe baakoze kyazuuliddwa nga n'eddwaliro lyagamba ery'Ejjinja Referral Hospital tagendangayo kukeberebwa. The reason why these sureties should execute the bond, when they suspected that the accused was about to abscond, they never came to court to communicate the same. Ayina ebyoneera asabye kkooti ekwate ssaako n'okusasuza ensimbi abo abeeyimirira Kirabo buli omu obukadde 5 era bateekebwe mu kkomera okutuusa nga Kirabo alabise era bw'atyo n'asaba kkooti eteekewo obukwakkulizo obukakali ku ye. That she is in court unless she executes the bond. She's committed to prison. My God, the prosecution made 13 witnesses. Kino omulamuzi Kaweesa kikkiriziganyiza nakyo n'omuwaabi wa gavumenti era bano abawadde sabbiiti emu nga bamuleese oba si kyo bakwatibwa ssaako n'okusasula ensimbi zino wabula maama wa Kirabo Imelda wa Brendo ategeezezza nga naye bw'atamanyi mutabani we gy'ali. Yes, my lord. What is the We've tried to call his contact. It is not available. On top of that, he does not give me information. Era bano basabiddwa okulaba nga bakolagana ne poliisi okulaba nga Kirabo akwatibwa wabula looya wa Kirabo ategeezezza nga kubeeyimirira omuntu waabwe bwe waliwo abantu 2 bokka okuli nnyina Imelda wa Brendo ssaako ne Bernard Mbayo era nga bano balagiddwa okubaawo mu kkooti sabbiiti ejja ate nga ye Nelson wa Breno kigambibwa nti yafa. Kati tulinze ng'ennaku z'omwezi 17 lwe tunaakomawo mu kkooti nga bwe twongera okuwanjagira security agencies zonna okulaba nti omutemu ono aleetebwa mu mbuga z'amateeka. Ye taata wa Mirembe Musoke Emmanuel ategeezezza nga balooya ssaako ne famire ya Kirabo bwe bali abalimba nga bamanyi bulungi omwana waabwe wajali kyokka n'alayira nti bw'anaalemwa okufuna obwenkanya mu kkooti z'e Uganda wakugenda mu kkooti y'ensi yonna. Abantu bano balimba okuva lwe baatandika ne balooya baabwe batutambulizza ku bulimba n'obukumpanya naye nga famire naffe tulemeddeko titujja kuva ku nsonga eno okutuukira ddala nga ewedde ne bwe kinaaba giwaaba musango guno guwaaba mu international court
nja kuguwaabayo. Frank Gashumba wa Simuka Uganda ategeeza nti kino kyekiseera okulaba nga ekiteeso eky'okugyawo okweyimirirwa ku bantu abalina emisango eminene kyongerwamu amaanyi, era n'ategeeza nga okutwalira amateeka mu ngalo okweyongedde mu ggwanga bwe kivudde ku kitongole ekiramuzi okubeera n'abalamuzi abatono ekiviirako emisango emingi okufa saako n'okutambula akasoobo. Era ndowooza we should have a serious debate ku mbeero kaakati ku misango gino egya Nnaggommola. Abajulizi abasoba ku 13 ne bawa obujulizi obupiininga omutemu n'asigala ng'ava bweru n'ayanjula n'akola embaga. Omusango guno gwakuddamu okuwulirwa ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi guno ogw'e11 nga ssabbiiti ewedde kkooti yayisa ekiragiro ekikwata kirabo wonna waali. Bagambye mbu omu ku baamweyimirira yafa. You don't simply walk into court n'ogamba nti yamweyimirira yafa ojja ne death certificate. Situina bukakafu nti yamweyimirira yafa. Matthew Kirabo avunaanibwa okutta eyali muganziwe Desire Mirembe ng'ettemu lino lyaliwo mu mwaka gwa 2015. He is a murderer. Mwenna mwaliwo mu kkooti nga bazanya video ng'akola confession. Kyekyali kisingaawo. Era nze kwolo singa nze nali mulamuzi omutemu ono yali tadda waka yali agenda luzira gy'akola kijambiro nginga.